It is the final channel, Zanella alongside SPV Graphics. Yeah, tuina maulide agatali marunji. Right now, omuchala Evelyn Lagu alimu dualido. Yafunya attack. Urade umulumi deno na ye ebanga mpola mpola. Wona yewa kubaba detali nyo maulide. Omuchala ono kati aliku oxygen. Chenyezo bagambanti alibubi. Then omuchala walu omunyimbi omulala atali bulunji nyo ye Jackie Chandiru. Stereo yotu wale tunajikola, nga na ye tuja sesi, nga tulabe dalache chitufu. Omchalo ono vahamu vikako, Jackie vichi, afude, vichi vichi. Omchalo ono Jackie Chandiru, yafunye promoter Baram, na muyamba. Na wamkwata ganyaba muzayo murihabu, alabenga afundo obuja njabi. Okujia kari nechizibu no omukono guno gwafumita mwebi dagala lagala. Nga omukono ogwo guyinzo salibu wako. Kyekirimu guyinza salibwako nti omukyalo oyo tali bulungi nnyo nga bw'omulaba mu kifaananyi awo. Awo ebiseera ebyo yali akyakubala ddala ragga naye nga kati ebintu byamutabukako. Bana abayimbi muve ku biragalalagala. Ebiragalalagala ofunamu essanyu eryakaseera ako. Ne bw'oba olina kizibu ki nga olowooza hiti ebuze, pressure, obwavu bingi. Ofunamu kaseera ako keweerabira naye ebiragala byo ebikuggwako. Then ngebizibu byo bikomawo biddawo. Ngero ddawo wekuba ebiragala kati olumala ng'ofuuka nga kifuuka kyoyooyo you become addicted to it. Ndowooza twandigambye stop the use of drugs, say no to drugs. Banaye, say no to drugs y'ensonga gye nnyinza bagamba. Ebizibu byonna obulamu bwa basitatu bubeeramu. Yes, bujja ne pressure nene nnyo okubeera sita. Na ye, at the end of the day manya, ntibuo kadi wao, wao kwa nova kuchat, you have to go back to being a normal person. Katu wawali nevi ntibuo koze seza, stado mwebisele visinga, ebeda o miaka anga esatwe na. Tezetela nyo kusuka wo, kujia kongo, liveri laki nga to liveri hardworking and organized. So, to wuzabuzi kwa kayimba kamu, okubye hiti kayimba kamu, nofuke chizibu, nokoze sa chino, onywa chinti obere superstar. Jiri ye miyake esatu ku miyake minji katonda jia kuwa do kubera na jomonsi. Zo kubera site miyake esatu, mwaka gumu, miyaka eviri. Na yengo mviri ogutiuni nze ato kubera nga guline bintu bye gukozesa. Addiction jofu nyenge maze miyake eviri esatu. Ugenda kuangale miyaka chenda, miyaka ansambu. Obonero obulamu obulala bonanga ato chalisita, enyimba zikuweddeko. Obona na biragala banaye tuve ku biragala lagala atene bakwano ba Jackie Chandiru banaye Chandiru taina center abadde takole miaka jino jona. She has been out of the world like the money sako kati mwele nyine abagenda yo kumula banga avudde yo kirino okuba mwe mwamutwalira ebiragala lagala ebyo. So wobolo wozo oli mukwano gwa Jackie Chandiru naye nga ategwo mutwalira ebiragala lagala labe mbera muno jo muzizamu kati ya otugamba oli mulabe we oli mukwano gwe ekyo no kirowoozo. Omukyala Evelyn Lagu nategeera bulungi kimutawanya naye nga naye tali bulungi yetaaga esaala zaffe bano bonna bayimbi bagwanga betaaga esaala zaffe betaaga obuwagizi bwaffe kwegamba munonyereze ku Evelyn Lagu mumuyambe ne Jackie Chandiru. Muinzo kuatakana ne bala mwao ne mula pengeje muinzo muyambamo. It is the final channel, Zanella alongside SPV Graphics. Chetu inza fubaga amba tujabawa wa maulide. Vyobu yambi nafete tulibulunji nyo. Na at least message ya kutu ukanti. Vida gala la gala. Obeda sita miyake satu, ogenda kuangale miyaka ankaga, miyaka ansambu. Tola banga obulamu wa stado mwobulina ke miyake satu joka. Soto inza kutandika kunywa vida gala la gala. Anti okubie yoka hiti ofuse sita. Ngatebo ebulamu obutono nyo kubulamu obunji bwolina. So please say no to drugs, say no to drug abuse, say no to, I don't know, simanyi. It is the final channel. Zanella alongside SPV Graphics, we out.